Omukyala amanyiddwa nga Barbie Kyagulanyi kyaddaaki avuddeyo n'ayogera ku nsonga z'okusosola mu mawanga mu ggwanga erya Uganda, ate omukyala amanyiddwa nga Betty Nambooze kyaddaaki avuddeyo mu Maziga n'ayogerera abantu abakwese amafuta mu ggwanga erya Uganda. Ku Pregen Media tukwebaza gwe yonna gy'osinziira okubanga ku mukutu kw'oli. Wasubscribinga kikulu nnyo, tuba tukweyanzizza. Yes, olunaku olwaleero amawulire genkuleetedde ge g'omukyala amanyiddwa nga Betty Nambooze. Omukyala Betty Nambooze avuddeyo nabanga yeewuunyisa bannayuganda bw'avuddeyo n'ayatula ebyama ku bigenda maaso ku nsonga z'amafuta okuba nti gabuze. Betty Nambooze avuddeyo n'agamba nti abantu bangi bakwese amafuta, naddala abakulu mu gavumenti, era nga mu kukweka amafuta gano balina engeri bo gye bagafunamu olw'ensonga nti gye gakoma okweyongera ebbeeyi gye bakoma okubanga bayolera ddala akasente. Omukyala ono n'avaayo n'agamba nti kiringa emabegaka awo sukaali bwe yabula mu ggwanga erya Uganda, waliwo abakulu abaali bamukwese mu zisitoowa ne basobola okubanga bajjayo mpola mpola nga bamutunda bbeeyi eya waggulu, ekyaleetera eggwanga erya Uganda okubanga kilo ya sukaali yatuuka extent nga akasente k'erimu nga kayitirivu nnyo, ng'omuntu wa wansi tasobola keetuusaako. Kati z'ensonga z'amafuta omukyala Betty Nambooze z'ayogeddeko n'agamba nti amafuta ago waliwo abakulu mu gavumenti abavuddeyo ne babanga bagakwekera ddala to an extent nti ate galeetedde n'ebintu ebimu okulinya ebbeeyi omuntu wa wansi okubanga tasobola byakisesinga. Naye n'avaayo n'agamba nti byonna mubikole naye mumanye ennaku zammwe mbale. Ate wenkutwalako mugulire eddala omukyala Bobi Wine amanyiddwa nga Barbie Kyagulanyi Itungo. Omukyala ono kyaddaaki avuddeyo nabanga ayogera ku nsonga ezigenda maaso naddala mu nkambi ya National Unity Platform n'eggwanga erya Uganda. Ensonga zino nga si ndala wabula ensonga ezikwatagana ne tribalism oba enjawukana mu mawanga. Omukyala ono avuddeyo Barbie n'agamba nti ebyo byonna aba NRM babikola okugezaako okuteekawo embeera nti NUP eyina embeera eyina engeri gy'eyawulayawulamu amawanga. Era omukulu olw'eggulo amanyiddwa nga Lutamaguzi yavuddeyo n'agamba nti Jeno Katumba okuvaayo okwogera byayogera wali saidi za wali nga balina omukulu gwe baziika, n'agamba nti yayogera ku nsonga z'okuba nti Bobi Wine ageze kufuga ekibiina kye kibenga tekitambulira ku tribalism. Omukulu Lutamaguzi n'amugamba nti ebyonna wabyogera naye baali bakutumye olw'ensonga nti oyogera ensonga za tribalism ng'ate mukyala wa Bobi Wine mukyala munyankole weyo saidi ze Rwanda oyinza okubanga byoyogera tobitegeera. N'agamba ate nga ne secretary general musajja amanyiddwa nga Lewis Lulongoya musajja munyankole n'amutangazaamu abantu ab'enjawulo abali mu NUP nga mawanga magate, n'agamba nti ate ye olw'okuba bamutumye kwe kuvaayo n'atandika okwogera ebitakwatagana. Era nawa Barbie Kyagulanyi erinnya erimanyiddwa nga Namakula. So omukyala Barbie Kyagulanyi teyabadde mubi, naye yavuddeyo ku page ye eya Facebook nabanga apostingako ebiragira ddala nti mukyala muki, nti mukyala Muganda. Barbie yavuddeyo n'akuba omubala, yakubye omubala ogulagira ddala nti mukyala wa Bwakabaka. Owulira omubala gwe yakubye gwe gw'abantu ab'olugave era nga gugamba bwe guti. Ebigambo bye bizibu nnyo bya kusoma wano olw'ensonga nti omubala guno nagwo si mwangu, nti lwandugwa lwa katende serukuma lulengejja hesimanyi luli. Bigambo byadde bizibu nnyo eby'omubala guno omukyala Barbie Kyagulanyi byabadde ayogerako, ne kino kyonna lwaki yadde akikola yabadde agezaako teekawo mbeera
Kimugwanga, Uganda, aba NRM mugezako tambuza tribalism, eyo kadi yabwe jeba wakatumbo okwogerako nga ayogera eri Bobi Wine, naye nga ate kadi nfunyo olw'ensonga nti bonna abeetoolodde Bobi Wine tebalina buzibu olw'ensonga nti mawanga magatte. Ku Progen Media tugamba subscribinga onyigena akadde osobola okubanga update zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyatu Uganda ozifuna bulungi nnyo.